waliwo style zesitagenda kuwa jukira nze bwe mankomba omuntu mukwata ne muteeka mu kabuzi abamanyi kabuzi style omugimanyi nenkwata omubisi gw'enjuki nengu kusiiga mu manyuma bagayita manyuma amanyuma agamanyi mugamanyi sigama amanyuma gembwa ngamba amanyuma g'omukyala bwe mala okusiiga wo akabisi k'enjuki nendyoka nkukomba mwana wa mama. You understand? So kati problem je tufuna nga fe. By the way, waliwo yambuza challenges chizofuna mulimu ogwo. Challenges zenfunye kwe kulya amazi. Goge mazima. Amazi gonga lidde. Ate nakuzo ba client mwachifude cha fujjo. Mwachifude cha fujjo. Kubanga sebo client akuga. Walu client apama kusowani na gamba kwata rumoli ya rumu amazi. No, echo sigenda chikiliza. Alisi waliwe gajja. Negajira kumungamba. Yeah, at least. Nesi kupama upami kusowani yompio ngambia. Kwata. Kwata ulie rumu, kwata rumu ulie amazi. No. Na wakamba, gwe alia yongo nepikira. Ngolo uzanti. Walo usewa kuna uvuka. Walo uvuka uja miniboksi yangu. Nika antisa tisa, mbugwe chikini, toina biokomba, nze nkusinga. Walo lolo, kati uliriza, gwe ayagala competition. Oba mine mito, osobolo kubikora. Osobolo komba mkutuwa.